Whenever foot soldiers want to catch you about the marble. Bafuti soja bambuma. Tebaina chebangamba. Kubanga sibe bafuge Egwanga lino. Egwanga likulembera mumanyi. Singa yakera kumachana agamba antino. Nti nansonga mu mudumu nyinzo kwekanga naye Egwanga lya fenna. Ate buli muntu wa dembo okwogera. Omanye olaba bakomerera Yesu ataina musango. Naye atenze omuntu obuntu. So bogere fe tugenda maso. Amina. Nga abantu bayingire bavumenze nga bwe baagala bakole byonna bye baagala naye famire yange sigaze emirembe. Okay, emabega ka abantu bakuvuma bakutrollinga nnyo. Kye kyasinga okuluma ku bye bakuvuma kwa nawo okyogeddeko. Basically tewali binnuma nsonga. Eno industry najiyingira nga ndi determined. Actually emyaka gye njimaze mu ndowooza ngenze mu myaka kati ngenda mu myaka nga because 2011 tuli miaka emeka. Situgena mkumi netano looza. Na hekati miaka kumi netano looza. Wati wache basoba ukugira nese tuka. Tewali chinsu. Wala kuvako. Ida mbi. Olu, ebi mumbi daba. Screenshots. Mane wagambo li failed project. Toina mbulu imba. Simanya kati munae. Ogena no tunuli do luso. Mtu wakuvuma. No tunuli da. Ngabu wafana. Na sonze msoka. Before I react. Soka. Engambo ono kyayogedde kituufu oba si kituufu. Mutima gwange ne manya si kituufu. Bantu abasinga bolaba nga bayomba n'abantu kwe kuba nti tamanyi kikyali. Ne kati nze manyi kyendi, ne bwonvuma mbu nagwa, ne bwonvuma mbu simanyi. Kati ogenda okera ku macho gambe resigne kya tamanyi kuyimba. Ensi eyinza n'okuvuma so. Basically, omuntu agaana nagwa nga buli mwaka mpandiika ennyimba nga ssatu ne zikuba ne babeereeyo nga bazinirako amazina ne bazaalirako n'obwana ne bukula yino tebindya. I'm still moving forward and standing strong. Okay. Bulungi Hajat. Osibye otya? Kusanze wano wa Alani Tonics munnange. Bwe kiri. Nazze kuwagira. Nazze kuwagira kuyimba. Nazze kuwagira Alani mukwano gwange. Abadde mukwano gwange ndoze emyaka gigenda kati nga mu 15 n'oba n'okusukamu. 15 by the way. So tukuze fenna, you know. Era mbaddeko ku ttiimu eyambayambako kino na kiri yatulabe nga concert ebeera successful. So leero najjidde mu ngatto za kuwagira. Wasasudde? Iye nasasudde bulungi nnyo. Meeza weri awo tulina president waffe wa federation. So kati tugula emeeza nga ssatu ne zibeera awo. Okay. Ne mugenda ne mutuula ne mwewagira. Okay. Omanyi gye bwavaako omuyimbi Lydia Jasmine yavaayo na complaininga. Abayimbi mujjuze ekifo. Naye nga mutuufu temusasudde ne muleeta ne bano. Kambayite mbu bakigato bamwe baani abo naye nga temusasudde. Ebyo omulembe gwabikyusizza guno omupya gwe tulimu ogwa Edirisa Msuza. Kati ebintu bye tukola bya kwegatta kwewagira. So tuli wamu. Era buli muyimbi gw'olaba otaliwo mbu oba yazze yasabye ka complimentary no buli gw'olaba awo yazze ng'ali ku budget. Okay. Yes. Tolabikalabika mbivulu totera kubeera mbivulu by'abayimbi. Agogo ge mazima sitera kutambula mbeerayo ne mpagira ku internet ne mpostinga ne mpushinga nyambako okupushinga naye gye batampise tekiba kirungi genda so. Era ebivulu byonsangako baba bampise mba siri kyetwala, you know. Ate nange ng'omuyimbi era nina abayimbi abannyumira. So muyimbi bannyumira bw'abanga alina ky'ategese nange nga ngenda nga ntuula nga nnyumirwako. Bayimbi ki tusigireko ekifaananyi ky'abayimbi abonyumirwa music? Abayimbi bangi nnyo abayimbi obulungi kyenyinza okugamba. Sijja kumenya mannya. Nenga nange nina abanyimbira obulungi. Akibani abo bolaba nga bana ekibula. Dwachole. Tewali tontwala yeyo. Tontwala yeyo togenda kutankula ntalo ze tutawangule. Naye nga ya nga bwe nkugambye tukitwale nti nange nina abayimbi abanyimbira obulungi. Ne wabaawo n'abatanyimbirangako wadde kyenyinza okugamba. Naye nga baluddewo. Naye nga ate nabo balina kye bongera ku industry, you know. So buli omu tumuwe respect ye gyali kuba buli omu alina abawagizi. Nze bw'aba tanyumira ate abaako omulala gw'anyumira, you know. Rabbit.
Okay, atugamba mbu waliwo omu omu nga ye bambi wagamba. Wadde ali mu ba big three n'ebintu bye tebimukukolera. Obaani oyo? Ekyo bampaayiriza. Bampaayiriza, of course, nga bwe nkugambye, oyinza okusangako omu babiri oba n'obutabaako. Naye nga sibalinaako buzibu kubanga bakama baffe be baatuyigiriza endongo. Tukulidde ku ndongo yaabwe, so I respect them. Kyenyinza okugamba. I respect them ng'abantu abatandika industry. Kyekyo. Okay, one map to the record straight. Gwe ne Irene Ntale. One map kyekyo. Obe ekiriwo bangambe kyabaawo. Sonna. Irene Ntale tewali kyabaawo. Ate waki abantu balowooza nti waliwo obuzibu? Omanye, we tuba tukula, oluusi tubeera bato. Ne bwe mugenda mukula buvunaanyizibwa buli omu n'afuna obwenjawulo. Somi and Irene tubadde ba mikwano ebbanga ddene era tukyali ba mikwano by the n'ennaku ezo twali ffenna yalina wa yali ya performinga. Nengenda nkugambye ennaku zino mpitamu n'empagira, nengenda n'empagira ne tunyumya. We are friends just lwa kuba nti obuvunaanyizibwa bwa njawulo ndowooza kati ndwawo okumulaba nga mukwano gwange nga bwe twali tweraba edda, because abasinga mukimanyi kati nti ndi musajja mufumbo, nina omukyala, nina family. Yes, ate mbaga mwali mwagala ya ku TV byonna nabikola, byonna nabikola. Tukuze guwasemba ddi okundaba bato yabashiba. Yes, bato era naliwawo naye tetwayogera, si ekyo nakakuwa. Ndeka mwe mumvumya abantu. Naye nga mazima gali nti famire gyeri eteredde ali ntale tukyali ba mikwano. Balimba nze sisobola kwasaganya muntu bwenko bosi wange. Oli bosi wange, ndi muwandiisi wa nyimba, so nze ni mukozi we. Kati bw'okwasaganya bosi oba ogenda kukolera bwereere ebiseera ebisinga. Abalala munnange nno babikola. Ky'ogamba omuyimbi talina kweyagala na muyimbi munne oba muwandiisi talina kwagala munne. Bwe kiba nga kize nakyo yale kiri oke. Naye ate waliwo oluusi w'olaba abantu nga be baagala kibeere. So nze mbireka ne byekola byokka. Kati bwe kiba singa kyekola kyandisobose naye tekyasoboka. So ne tusigala ku mulimu kuba the end of the day omulimu guno nguwanya ekitiibwa yenyabo. Omukyala mulungi nnyo yali atemagana. Omukyala mulungi buli kimu kyenyinza okugamba. Ekisookera ddala nabagamba omukyala wabaakuwa emirembe oba otuuse gy'ogenda. Omukyala wakuzaalira omwana omulungi oba otuuse gy'ogenda. Omukyala abaakulabirira oba otuuse gy'ogenda. Omukyala waba ayinako 70% ku by'oyagala tomusuula kuba biri asatu muba musobola okugattawo. So owange ayinako ndowooza nga 95. Anti omukyala wange si wa Uganda yonna. Omukyala wange kuba omukyala bawuwo taba wansi yonna. So okwewala ebizibu mu famire yaffe kiba kirungi ye n'abeera ewaka n'akola ebibye, naye kuba n'alina obulamu obubwenzi. Obulamu bwe nalonda bwa bidongo, ate yayinza okuba nga tabyagala bibeeramu. Kati bw'omuteeka ennyo mu mataala omumalako emirembe ne batandika omumalako emirembe, asaga abantu bayingire bavumenze nga bwe baagala bakole byonna bye baagala, naye famire yange esigaze emirembe. Emabegako abantu bakuvuma bakutrolinga nnyo, ki ekyasinga okukuluma ku bye bakuvuma? Kwanawe okyogeddeko? Basically tewali binnuma lwa nsonga eno industry nagiyingira nga ndi determined. Actually emyaka gye ngimazeemu ndowooza ngenze mu myaka kati ngenda mu myaka nga because 2011 tuli myaka emeka, se tugenda mu 15 olowooza. Naye kati myaka 15 olowooza waliwo kye basobola okwogera n'enseetuka? Tewali kyensobola kuvaako. Irambi ebimu mbiraba screenshots ne bagamba oli failed project toyina mbuluyimba simanya kati munaye ogenda n'otunuulira oluusi omuntu wakuvuma n'omutunuulira
ngabu afana na sonze msoka before I react soka ngamba ono chayogedde kitufu basi kitufu mutima gwange ne manya se kitufu bantu abasinga bola banga bayomba n'abantu kwe kuba nti tamanyi kikyali ne kati nze manyi kyendi ne bwonvuma munagwa ne bwonvuma musima kati ogenda okera ku macho gambe resigne kya tamanyi kuyimba ense inza n'okuvuma so basically omuntu agaana gwanga buli mwaka mpandiika ennyimba nga ssatu ne zikuba ne babeereyo nga bazinirako amazina ne bazaalirako n'obwana ne bukula ino tebindya. I'm still moving forward and standing strong. Okay, lastly, yoli muwandisi ato oli muyimbi. Trend, esawe no, oinzo otia, oku analyzing otia, music fraternity, na dala mubayimbi, abayimbe, nsanji zino, sako neba writers, wa mchie chichuse, mchie chivulamu, mchie chetago. Sisa wala kusali dao industry yona, kubanga, nze chenja gala nga wengu gambie, omulala inzo kubanga tachia gala. Ekinyumira omulala yinza okuba tekimunyumira ate nga ye ayina ebirala ebimunyumira. So nga bwe nagambye nti buli muyimbize mu ekitiibwa kuba buli omu ayina bafaani. Waliwo bafaani abaagala ebyonoonese, waliwo ne bafaani abaagala ebiwooma. You know? So bonna bonna buli omu muleka n'anyumirwa nga bw'ayagala. Kaze so akugamba munno music ayonoonese aa kubanga at the end of the day bogendo kitunulira music omukadde bamukiraba nti agenda akomawo mu system mpola mpola kati twatazemu ne tuuliriza kuba bapapa message ba haluna because that was real music bazemu ne tuuliriza kuba sajja abo nga ba Fred Maiso ba Sebata, you know, so at the end of the day byonna bigenda kubeerawo nera tumaliza tuzeeyo ku kitufu kakiri joli gwe ng'omuyimbi okumanya oba oyagala obeerewo enkya obo ya galo yimbele ero mwezo ogujja tubenga tukwera bidde. Okay. Bwene ba food soldiers obamkira kati abawo kunabo. Ba food soldiers abamvuma. Tebaina. Tebaina che bangamba. Kubanga sibe bafuge gwanga lino. Ne gwanga likulembera mu manyi singa yakera ku machana agamba ntino. Nti nga na nsonga mu mudumu nyinzo okweka nga naye ne gwanga lya fenna. Ate buli muntu wa dembo okwogera. Omanye olaba bakomerera Yesu ataina musango naye atenze omuntu obuntu so bogere fe tugenda maso. Amina.